Onako rayo ndino mwami Joseph Kableta iranga munama uliro mugundi vabadde emyaka jonna businessman iranga yesimba oko ku kifo kyo mukulembeze wegwanga na ina atayitamu sebo tukwanizo nakolwale nange ndi musanyifu okubira wano okiriza nti wawangu afuna ebitundu 0 no butundu tundu anamo bonako buli 10 oba obululu emitwale nane ekitundu no bulalo obugwamu ebyo tubiveko byali bya bakama ebintu bya bakama sagala muntu yenda kudabu kubyogerako byali bintu bibye of course ichimanyi sawangula nevi statistics ya bakama obeza SFC zebawanga bya bakama nasoma ezo tuziveko tudde ku bintu ebikola makuru ngogena kwesimba wale olowoza nti osobola okuwangula ekifeeke ekyo mukulembeze egwanga ne wankubadde nti oba singa kalulu kategekebwa mu bwenkanya nga bw'ogamba olowoza wali awo simanyi singa kategekebwa mu bwenkanya singa abantu bonna baali bamanyi tikagenda kutegekebwa mu bwenkanya simanyi kikyali baddewo ninga abasinga bali bamanyi tekajja kutegekebwa mu bwenkanya so kati wabaawo enkola abantu gye basalawo okukola nga bategedde nti akalulu tekagenda kubeera ka bwenkanya naye tuve mu kalulu waliwo bintu bingi nnyo bye tugenda mu maaso wano biri byali bya katemba waabwe kati tuveeyo eyo Nsonga ziruma eggwanga nnyingi tuyina ensonga z'ebijambiya biri e Masaka era abantu kumpi 30 bafudde ate nga mukulembeze eggwanga yavaayo n'ategeeza nti byabufuzi bayinza okuba mu abali ku ludda oluvuganya gavumenti era abaka babiri bakwatibwa gwe ensonga eyo nga munnabyabufuzi ali ku ludda luno ogirowooza kooki kati ebyo kankubulire abantu abagenda okufa era abafa bali mu nsonga naddala abatali mu byabufuzi abateenyigidde mu byabufuzi abantu omukadde ali ku kyalo ali mu kayumba ke abo teri agenda batta mu byabufuzi naye kye tulina okutegeera nti okufa kwonna kuva ku nsonga emu yokka bweti ya byanfuna kakati ate we neetegereza obulungi dalabye nti abantu bangi abaafudde baafudde pipeline ya mafuta okuva district ya Buliisa Mbunyoro wegenda okuyita awo ekirire Tanzania we bagenda okizimba abamu baabadde olredi baba balirira ssente ze bagenda okufuna nga bazitegedde ni abantu ne bafa kakati ensonga si ya byabufuzi temukkiriza abantu kubagumaza bino birimu ebyenfuna kati ate ebyenfuna olaba omuntu baadde bamaze okumubalirira ssente abadde asubira akasente ate abo mubadde bakalubanokaluba mwatubalirira emmwanyi zaali tezinakula bulungi kati zikuze mutwongeremu aba ne bagamba emiti gyaffe gyali teginakula kati gikuze mutwongeremu kati noesanga nga abantu bagabadde abantu nga bakalubya ate jjukira abatuwa ssente okusobola okuzimba pipeline eyo bagamba abantu balina okusasulwa ssente zaabwe wabeerawo obulyazaamaanya oba obutali bumativu tebajja tuwa ssente kati kitegeeza nti waliwo abamu obagamba nti niyo omuntu ono ngaatufuukidde kizibu ake tumugjaawo abooluganda be ne tubawaako entonoko kubanga kibaawo oluusi waliwo omusajja gwemanyi bazuula gold mutakalye bamugamba nti netunda naga sijja kutunda njagala naye funa ku ssente yafa batabadi be ne batunda ensonga nti tewali nsimbi zinsi teyafa bwenganti yafa ngamba bamutta because kati bwe bamutta ate abakuddirire mu bigere bo bangu okukwata ku ssente entontono so kati nze ekyo mbadde noonyereza nti njagala kulaba pipeline nalabye nasobye bulungi nnyo pipeline weyita okuva eri ebuliisa ebunyoro nejjanga ejja bweti njagala kutegeera bulungi ndabe abantu abagenda okufa mu payiku gundi mu korideyo pipeline wegenda okuyita ate nkimanyi bajja kubeerawo tebagenda kukoma Lwengo wokka kubanga actually abasinze okufa mu Greater Masaka babadde mu Lwengo era pipeline wegenda kuyita mu Lwengo so njagala kutegeera n'okusoma bulungi era nyaniriza soka osome genda otulire oyo pipeline wegenda okuyita otandika okulya amawulire agavaayo mu biseera ebitali bya kuba compensation zigenda kutandika kati actually zaiza kutandika guno omwaka fe tuluddeluddemu katono ate kitulwisiza ate olw'okulwamu akatono ako abazimba pipeline baagaye bagenda kutandikira Tanzania kubanga Tanzania ebyokuwa abantu ssente n'okubabala n'okubawa ssente babaviire ekyo kyo baakikola mu bwangu era abantu ne bavaawo nga tebalina wasiwasi nga ssente bategedde nti ssente ze babaze zeezo kakati ffe olw'okuba ebyaffe bibeeramu akavuyo nenkaayana ne bagaakatutandikira eri e Tanzania naye njagala otunuulire pipeline eyo olabe
amauri agagenda okuvaamu awo kubanga nkimanyi nti bano abantu abatufuga omuntu omukadde nti nina olusuku lwange nina ki pipeline egenda kuyita mu bweti nti bakwate miliyoni 300 babimuwe kizibu kishoboka kizibu Mr. Kableta mu kakuyege ogozo ko oyogedde nnyo ku byenfuna okubulula ebyenfuna esazo twafuka mukulembeze egwanga inengeri gyosubira gyosobola kikolamu na singa wafuka mukulembeze egwanga ngeri kije wali kikozeemu etaliwo sawa zino ngeri nyingi nnyo because kati bwotunulye egwanga lyaffe ebyobugagga tuyina bingi ebyobugagga tuyina bingi olidde kati actually bwentunulira ku nsi zonna ezitulinanye ndabanga tewali eyinza tuwenkana mu byabugagga kati kankuwa ekyokulabirako kati olaba eggwanga lya Tanzania eryo tugulayo omuceere muyitirifu naye ng'ate ettaka lye tusobola okulimirako eririmibwako lye bayita arebolad eririmibwako mu East Africa ffe tulina kumpi kitundu bitundu anamwenda ku kikumi ensi Kenya Tanzania Rwanda ne Burundi ne zigabana kiri ekitundu ekirala naye ate ne weesanga ate gye tujja emmere ate ng'ettaka eggimu erisinga liri wano olw'okuba abantu b'ekyalo batta gundi kati olaba bayingiridde n'emmwanyi ogenda kulaba ekinaava mu mwanyi jjukira wano mwenga temunnazaalibwa naye ffe bwe twali tusoma nga abaana bangi basomera ku ssente za mwanyi twasomanga nziwa twasomanga nga ne gye nasomera enamiryango nga abaana bangi abali awo ng'obulamu bwa bulungi bweyagaza naye nga basomera ku ssente zaki za mwanyi naye kati ani asomera ku ssente z'emmwanyi naye kati kankubuulire emmwanyi ziri abaana ze baasomerangako abantu ne bagula ne pikipiki ne bagaa mwanyi z'abala ne bagula buno obumotoka buno gundi obutono buno mwanyi z'abala twali tu exportinga emmwanyi miliyoni 193 eza dola buli mwaka naye nga buli omu azirabako ab'ekyalo gundi abaawo aba buganda aba busoga abaawo bazirabako naye kati tuli mu miliyoni 6 n'omusobyo tugenda mu 7 niani aziraba era zaba bale kati ate n'etteeka libaakafulumya zigenda kati kweyongerera ddala n'abadde bazirabako nabo bali beyongera obutaziraba kuba kigenda kubeera ky'abantu ba lubatu kati amateeka ge bayisa gonna bwe ŋŋa liberation okununula abantu mu byenfuna amateeka ge bayisa gonna olaba nti amateeka gali kunyigiriza abantu mu byanfuna kati olaba emmwanyi eyo nayo ssente nyingi nnyo tufulumye emmwanyi nyingi nnyo tuli bamutukwata ekifo kya 8 mu kutunda emmwanyi mu nsi yonna naye ssente tetuziraba ate nga luli entono miliyoni 193 twazirabanga tewali gw'otomanyi nti ezo ssente za mwanyi kati gwewazaalibwa ebyo byavaawo dda naye kati nga ffe ssente tuziraba naye kati toziraba ate nga zeeyongedde lwaki era zaabaki bano ab'olubatu kati ate beeyongedde ozinyigiriza kakati bwe nga liberation ngamba ezo ssente we tuzita kati olaba 193 zaasomesanga abaana kati ate ogamba abantu batono be baziina kati ate olwo olusanvu tulaba nti abantu bajja kusoma nnyo abantu bajja kuba bulungi olaba ziri 193 abantu baaguranga pikipiki n'obumotoka kati ate olwo zino olusanvu naye kati emikono baabasiba emikono n'abalima emmwanyi baziba gusuubulako ku ssente entono nnyo luli baazitunzanga coffee marketing board ng'ebawa akasente nga kegasa ng'ate emmwanyi bw'erinnya ku bbeeyi y'ensi yonna nga n'abalimi nabo babongerako ssente okusinziira ku ki ku bbeeyi y'emmwanyi gye bagitundirako naye kati emmwanyi erinnya bano beyongera bbanyiga bunyisi kati y'ensonga eriweyo kati so bwe twogera ku bintu bingi ebiyinza okukolebwa kati ze mu myaka ebiri oba esatu tewali ajja kusigala ng'agamba ndi kyekimu kubanga buli kimu kinyigiriziddwa obita nuga kati zino emmwanyi abantu bazifunemu ssente nga bwe baazifunangamu edda ono vanira abaamulimanga ne bamutta nga nabo bakozesa tteeka bamufunemu ssente n'ebirala bintu bingi nnyo awo lwa abalima amajaani babawa ssente ntono amajaani bagatunda ssente nyingi wano wali babawasingi teziwera na 5 kilo y'amajaani naye bagenda eri e Mombasa bagitunda siringi 14 kilo kati nola nti babanyigiriza nnyo kati middleman nga yakola ki
yafuna kati mm. bintu bingi nyobe tuyinzo kola tira sigenze mu sente simubine ebirada mm. bino yagezwe ya bia okamara obomazi mm. Kati oluzalwa ageno kula ku sente ya agondi ya oyiro kaba bebali abali eri je gava tebagena zira bako mm. oluzalwa ageno kula baku sente ya sente za goldi gutuinano muitirivu mm. kati waliwo jibazula gold uranium nebyo obugagga ebirala ebingi era uli abantu batandise kufa mm. oli yese ono yakoze mm. abadde tayina kizibu mm. abadde aliwo bulungi atambula bulungi nebaga nti yese lwakuba bazudde ekyobugagga mu ttakali. Mr. Kableta, togera ku nsonga ya COVID-19 embeera mm. eri mu ggwanga masomero myaka ebiri bagaggadde mm. osuubira wali baddewo engeri ennungamu n'aba bizinesi tulaba abasuubuzi nga beekalakaasa eyo wansi mm. ate babaleetedde emisolo emipya ku ngoye mm. olowooza twali kivuddemu tutya embeera eno yajja mu nsi yonna kubanga si ggwanga Uganda lyokka? Embeera yajja mu nsi yonna n'evaawo mm. owulidde n'esigadde mu Uganda kuba kati bw'otunula amawanga gonna gaguddewo. Botunula nola bolutambirwa TV abantu bali mbisawe tebala bampira oloza bonna bageme nedda olaba ya ayambala mask mu kisawe obalaba nga bala bompira eh sibalaba nabade bompira eh kati bolwachi bote bayina covid teyaliyo ni abantu batuka ne bagamba buno bolwade buliwo kubira au tuino kuyiga ingeri yokubira onabwo wate bugenda kuvaawo ncha olide kati nola abantu ebisawe byonna abantu bala bompira data ya bulungi bakola kyebaagala buli kimu kitambula bulungi abasinga mu nsezo ebitundu nga nkaga bagemeddwa ate ffe tuli mu bitundu oba kimu abantu batono nnyo abagemeddwa bagambe ddagala terirabika Buganda nkankubudire waliwo okwekalakaasa mu Bungereza olidde mm. abantu nga bagamba tebaagala kubagema ku kifuba bangi abatagemeddwa olidde ate bangi abatali fully vaccinated abageme omulundi gumu naye bakita katika Tanzania abantu bafa bali balekerawo okubala naye kati nze naliyo tewetaga kubala kati covid wanoloza tugenda namba zirize babala abantu bebatandika okufa ng'otegera egundi yafiisiza biki bwe bityo bitambula wano si bwe kiri n'otegeera nti adina omuntu gwe mmanyi yafiiriddwa taata we ono gwe mmanyi awo n'otegeera nti abantu bafa ne kati ogere Tanzania wabuuza covid wagaba ti atumuulira Uganda wano taliyo naye tebaggalangawo yadde n'omulundi n'ogwo tewali kyali kigaddewo buli kimu kikola amabaala discotheques biki abantu betaaya ekiro tusobola kubeerawo tutya nga tetugaddeewo nga buli omu akola basumulule abantu bakole covid agenda kubeerawo ate ekirungi kinaaliisa ekirungi kibi ne tonfuna bubi naye nga covid mu Uganda wano atta omuntu omu mu bantu 10 okusinziira ku percentage owulidde 0.01 omuntu omu bantu bameka 10 kati ekyo tekigazaawo kubanga abantu abalala bajja kufa ebintu ebirala omusujja gutta okusinga covid buli bintu bingi ebitta okusinga covid kati bateekawo omuggalo guno abantu ne beeyongera okufa abaana abaafa bayitirivu naye nga tutaasa kitono ate nga tukola ki ate nga titufiisa kingi so kati waliwo common sense eyina okubeerawo kati tunoli eggwanga lya Kenya amasomero gaggula mu January jjukira official numbers zaabwe za covid be batusinga olidde ffe tugaba twakafiisa abantu 13 n'omusobyo bo bali mu 15 bagenda mu 15 abantu abalwadde e Kenya be bakikebedde nga balwadde bangi okusinga aba Uganda ne Kenya kafyu gye baateekawo ya saawa 4 ate nga nayo tebateekawo bajaasi kukubwa abantu batambula ne saawa 6 naye nga waliwo official kafyu ya saawa 4 abantu betaya kitegeeza abantu bagenda ne bakola ne baddeeka atoyanza nyo Mr. Joseph Kableta ayo mwami yesimbawoko ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga munnabyabufuzi ate nga munnamawulire nga atera ku ludda luli era musumba munnaddiini gwe tubadde naye onaku olwaleero ensonga zonna oziwulidde tova ku CTV tusinkana olunaku olulala.